Oluvanyuma lwa kaseera akawanvu omukulu amanyikiddwa nga Pastor Stephen Muteesaasira ng'ono ye yali bba wa Julie Muteesaasira. Bazadde bano ne bazaala bali abaana Elizabeth ne munne abawangula East Africa's Got Talent mujjukire package ezaaliwo. Ono nno Stephen Muteesaasira ye yali bba wa Julie Muteesaasira ne baagaana okumala ekiseera abaali bafumbo bati oluvannyuma Julie nayawukana n'omwami n'erinnya Muteesaasira yali ono omwami Julie gye yali jja. Bano bakulu baayawukana buli omu n'amuvinga on n'obulamu bwe era bw'atyo Julie agambibwa okuba nga yakwatalidda Canada ali eyo Canada gy'awangaliza obulamu bwe ate ye omukulu Pastor yasigalawo wano addukanya bulamu ne famire ye. After a very long time Pastor asobodde okuba nga addamu n'afuna embaga mu church entongole n'awasa omukyala Kabiyite gwe mulabako. Omukyala yamanyikiddwa nga Judith Nyamahuma Nyamahunge. Judith Nyamahunge ye mukyala wa Pastor Muteesaasira omupya gwe yafunyeyo n'amuza mu bigere bya Julie Muteesaasira yali mukyala we. Ya olabika nga yagenda tena okukuza abaana kubanga abaana Julie Muteesaasira yagenda nabo Elizabeth n'omuto ne Ezekiel baasigalawo wano e Kampala n'ekitaabwe yabadde nga abalabirira era ng'obulamu bwe yabakwasaganyiza. Munnange kirabika nti Pastor asazeewo abaana bano abafunireyo maama waabwe omupya alabike nti abayambako okuba nga baddukanya obulamu n'okusobola okuba nga ebintu bitambula nga biri bukwako kubanga munnange Pastor akuliridde tayinza kubeera omyaka gyonna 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 nga talinawo yadde omuntu amuhukumyako eka eyo oba abudaabuda abaana bano n'okubakuza nebakuwadde tebabeera bamalayika ebibigaana ebigaana mu bulamu bw'ensi eno but si byonna nti bino gaana waakiri walina okubaya bimu bibakyusaamu kongo omuzadde n'ogamba wayi abaana bange ate munnange banaabeera kwololoka kangezeko kubanga mbabiriramu ate kitusobola okuba nga kibatambulira mulaala mpolampola nga babitegeera. So this what has happened ono asobola okuba nga afunira banne abaana bebi bafunidde mami omulala to make sure nti abaana bano baddamu bafune life ate ennungiko ebintu tebitambule nga biri very very clear walina kuba okigaana. So kyekyo yeyo mugolo mpya gwe baleese era yaaliwo era embaga badde ntukuvu ne bagattibwa ebintu sibo nga bitambula bigenda maaso. Ya wish him happy marriage n'okutya atumagaza okufumba obulungi ate ebyago ba Julie biremata okumugoba.